Kale tuliku lifestyle mwebale nyo kubanga mtu goberida mugamba chi buli omu osinzira ane mini mjio kwasaganya kakati katugenda straight ku nsonga zembo za fesibatu njimi yako na ku lifestyle ngabuli jo wali wano mchiala mkwano kwa mwenye kwa mwagala omu kwa socialite ziba wano amanyikiduwa nga na alongo Judith Hard. Yes, Judith Hard yomu kubachala wa inete tutumu nerinya nenge mini mjio wako na tejiri clearly indicated obamu mfuna nditali nga wala bazari ndizari waga ambibi waga wabili masomeno wegai nebidala na ye mitu bya Judith Hard bili mu chukwe bili yao bibu za abu za atesi manya modo atesi manya fashionista anyway bya senteza za alina nobula mbuwa beda mu ate point uli angatepu balancing nyo na value ye ngo mundu nenge rinya alina na wakiza alina na wamu gobeda inabanji nyo ye mchana Judith Hard na alongo era wala wikide nyo mumivuyo vuyo omuli ebintu by'okweyambula okusasanya nude pictures ezo ebintu tubwebitu bitazimba nnyo gwanga birabikiddemu okumala ekiseera kakati no munango ono abadde adiringira nnyo e Thailand eyo omunayuganda ezo okwebuuza Thailand Judith Hard yani badde akimayoki nze nawe nono noli nomala ezo obutamanya kikiva Thailand business ki Judith Hard yani badde akole Thailand naye anyway ngawe mbagamenti tuwalusi pate tumanyi bantu bano bintu bakola biri clear na iba bira wonga desente baina we are lucky in Uganda yensi je bata wanyo budde na kuuliriza na kunonyereza nnyo bizibu bigirimu ajudi thadi ne kisoka kya byona agenze na kolima na tolotoma nge chimto lotomya chi yamidwa ya bamu mye visa banafa ba Thailand ba mye Judith Hard visa again de Thailand nga waliwo obuzibu kigambibwa mbu okusinzira kuba ve Thailand yakuku savuna nibo kukusaba wala 15 kuva mu Uganda na abatunda mu Thailand nga abaguza abasajja abagagga nga abaguza mu mbera ya kutu ya yogenda basamba ogwensimbi lozo gwensimbi mugumanyi abamu kumwe mugukola ato gukola munaye azolonga zite bakutene bakukulo wa muri mugo so chendegeza basamba ogwensimbi okwetunda is like avuna ndibo kubanga badenga atunda abawala e Thailand era avunani wabwala 15 be akigambibwa anti byatwalayo n'abaguza abagagga kati bwe yabadde agenda Thailand eno abamumye visa kyeki kyenkonyeke bagani magamba nti omuntu nga Judith Hard olowooza nti kimye ki Thailand ba businessmen mwenna abali wano ne ba business women abali Uganda ne bweru wa Uganda product ki esinga okuva Thailand ng'ekola nnyo wano kale weziri tuganye naye size nyingi ere nkolagana ya fe ne Thailand business si amanyi nyo walo njalo kuga nti omuntu agenda China oso chiuliriza no mata nabe agenda subulayo naye omuntu kuga manti gundi agenda Thailand we uza mu kuchi cha agenda chimayo kati oli dembozi je gwerede nti Judith Hard obuzibo buliwo abawala 15 bagambiwo okubanga bako kusibwa mu mikono je ne baguzibwa abagagga e Thailand bwe ngati baba kuguzizayo techiringa ono gende Dubai oba Qatar oba Abu Dhabi ono nyesente bano batunze ogenda tunda kabozi yebera main issue kugenda kukola bwa malaya kubatunda kubasamba mu gwansimbi okitegera so business eyo mu bakazi bano bemanya abamanya bamu ku boss jaba menya naye eri common emabega kawo nadura ko ne black nga ne avunani bwensonga yemu ndi aine kibondo kya bamalaya ayino aina gundi eyo nyina ne mukono wewe manyi alina naye kibondo kya bachi chaba bawala abakole ebyo ebintu nga ino babe exchange nga for money nebo abakolea within one around kati you know stories ezo ouli langa che unyisa muko abakazi banji wano bali ko question mark they are like 5 nenge kibetololirako emboze zibetololirako kutunda bana babuwala kubaguza abasajja kuba connecting mbibina byabwe byenjawulo walu na bavumagana kwa no juzi mu bajukira abayombagana wano ku Miss Uganda guno mukolo gwa kabao omunga mama wa munne nibegeregera ku stage yao na ye emboze ya chirie mabega tiabya nabo bali ko question mark nene nyo bali no lutalo lyao terwali just twali mwala bakao nene binaje biva omu boss wa munne business lije mbagambi yete mumbuza bani mboge ndibebo kati yeye mbere liwo currently kati omwa mchalo no
Bwatyo yavudde n'ayomba n'alajana nti bamulanga bwemage bamusibako matugambuzi muli isango. Naye ng'ekyo kyayise ab'ebyobuyinza e Thailand bamumye travel document ya visa okugendayo. Bamuvunaana kutunda baana ba buwala 15 of them. Okutegera n'abaguzi abagagga e Thailand. Ezo data games zikolebwa nnyo mu nsi ez'enjawulo abantu balina musente zaabwe. Ebintu e Vietnam gy'ebiri nnyo. N'ensi ez'enjawulo bitambula ebibooziboozi bwe bityo. Ne mu Buwalabu ebintu biri common mu Asia naddala eyo abasajja abagagga bagula nnyo abawala. Ebe bakozesa ebyabwe money for sex for exchange oba money for exchange ne sex n'ebirala. So yemererwo naye nga ye omusawo we nagenda okumumegga tunayongera okubiwuliza naye nga ye abyegaana agamba si kituufu. Baba winza bagamba oyinako ebibuuzo binene nnyo abaana 15 bali luddawa.